lunaku lwabadde lwa mukaaga ekivulu badde bakiyita Mubende Carnival. Mubende Carnival kibadde wakati DJ Masuke yabadde akirimu ekivulu kino era nga abayimbi babaddeko bangi nnyo naye nga emitwe emikulu kwabaddeko Alien Skin ne Edilisa Musuuza Kenzo. Ekivulu kino kyatambudde bulungi okutandikira ddala obulungi era embeera yonna yatambudde bulungi nnyo okuva ku makya paka gye bwakoyedde bonna. Enteekateeka yonna netambula bulungi nnyo. Omutegesi abayimbi bonna byasobola okuba ate nga ateeka ku posta bonna babaddewo backstage batuukidde embudde wabula enteekateeka yonna bwe yatambudde waliwo okusoomozebwa kwa sound. Ndowooza abasinga bwe butambi busobodde okuba ate nga mulaba nga butambula awo nno obuzibu bwavudde abantu ne batabukamu naye nga just yabadde sound. Alien Skin sigamba nti bamukubye bucupa nga bomanyi nti sound ng'ekyankalanyeemu awo nno Alien Skin gwe kuddako backstage embeera netambula bwetyo. Abamu badde bategeeza nti bamukubye amacupa Mubende naye ng'enteekateeka eyo ebadde teyabadde bwetyo okusinziira ku mukulu ku mutegesi nga bwasobodde okuba ate nga ntegeezaako. Wenjogeddeko naye abadde ali mu kuvuga esobola kuba ate nga nategeezaako ekyo mu nteekateeka eyo naye nga jatuwa enteekateeka yonna nga bwe yabadde nga omanyi nti Masiko abadde yalina obutakkaanya doozi omwaka oguwedde na Alien Skin beeyisaamu eggaali gye buvuddeko ne basobola okuba ate nga beesonyiwa bizinesi ne ziddamu. Alien Skin yaddamu ne Masiko King Sabo bonna basobola okuba ate nga beesonyiwa omwaka oguwedde byonna ne bitambula bulungi nnyo. Kati embeera yonna Alien Skin bwe yazze ku stage n'ayimba bulungi nnyo era enteekateeka yonna yabadde maanyi nnyo nga bw'oyinza ogiwulira bw'oti. Aya basi embeera bwe yasobodde okuba ate ng'etambula ekivulu kyabadde maanyi nnyo. Turn up yabadde nnungi nnyo wano nga sound evuddeko DJ Masiko nga agezaako okkakkanya abantu mu mbeera bw'eti. Tukole bwetu ki muwuliza ali yene wali awo alina bakuba endongo tusoke tupanga obutebe obuleme kwonooneka mwebale kujja mu bungi naye olulaba bwe mujjanga tukubemu empisa kuba tuba twaze kulaba show otegedde fena tunyumirwe kyenkanyi tutegera kese masigere tetuka tuliko ya mutambula obutebe ali yene atukuba endongo sikekyo. Aya basi yenteekateeka bwe esobodde okuba ate ng'etambula ensonga nga bwe zatambudde okuva ku side z'Mubende. Carnival bwe yatambudde nga bw'omanyi nti Mubende awo Turn up yasobodde okuba ate yawagidde nga wadde wiiki ejja waliwo ekivulu ky'omulenzi bamuyita Shuaman alinawo ekivulu bakiyita Nva Mubende Festival kigenda mu maaso nakyo kiyinza okuba kyakuttemu katono naye nga ne Masiko yakoledde ddala bulungi nnyo olw'ensonga nti abayimbi be yaleese ate bo bamaanyi nnyo okusingako oli omukulu baanaleeta. Kati enteekateeka yonna yatambudde bulungi nnyo bwe yasobodde okuba ate ng'etambula. Masiko ajja kuba ate nga atubuulira ku nteekateeka sound eno lwaki yamulabisizzaamu katono. Ekirungi Alien omulundi guno teyaganye teyekyanzeeko gamba nti biganye okuyimba sigenda kuyimba. Enteekateeka bwe yabadde era mu weekend omukulu Alien Skin yabaddeko ku Mubuze ku ssomero lino erya Mubuze Nakawa yafunyemu obutakkaanya ne bapromota baawo management y'essomero olw'ensonga nti yayimbyeko ennyimba nga 2 n'asaba ka balance nga abakulu beemamaaza n'agamba ate nga ne sound yabadde si nnungi nnyo mu mbeera eyo awo nno ne bitatambula bulungi mu weekend. Era Alien Skin waliwo akatambi akalabise nga Alien Skin bamugoba ku stage nga mugamba genda abasinga ndoze ke basobodde okuba ate nga abalaba mu nteekateeka eyo abaana ba Mubuzi nga bamugoba Alien Skin ye n'ategeeza nti ka balance bwe baganye okumpa ka balance n'abayimbirako ssente zaabwe zikoma n'abakubirayo ennyimba 2 n'ekitundu n'agamba katolekere Mubende awo nno wegwaggweredde omukulu Alien Skin n'alumba Mubende era enteekateeka neeba bwetyo.